encanto lá. Nessa hora não se utilize. Mas aí não se utiliza o meio. Se não for para o povo, let's do it in love. Because não se não se for para o povo. I've come with you in that shower. As usual, I love people. But I want to make the gentleman stand up, the servant of God. Let me ask him few words. If he will be faithful, he will answer. Listen. My friend, I am very new. At the time when I also not like for you to be my friend and brother too. How old are you? 27 years. This year for me. Mama, Kuzara, Manyakian. Sikuwa sawa kila bambi
ngotudde jukira nti nakusala mukasenge ngaotudde era wali tomanyi nti wendi bwenatuka ne baga muganda wo aze mukomera ne baga muganda wamuki asikumanyi ne bagamba onale munsereko abaali bakulaba nanga baali bandaba ngabeki bagerengezanya bagerezanya nekifaana kuba nze siina wembulira nebwoba wabweru era nebala abantu se bagambuliseewo akati nazira kumulamu nebampita nensija nembulala enakulaba nakunyonyola ebigambo bye nti bansiba ano nti nagula essimu ki kokwe nombuuza eyakuwambika aliwo ekugamba si nombuuza ina enamba ekonze ekirina nekuwandiikira kapapula n'ogenda bwewagenda n'onkwasa omuvubuka bamwyita caga tikyaga akule ku nsonga zo caga weyagendatera saama wasindika omukyala gwebayita babo babula yajja nenjogera naye n'okuma omulundi ogwokubiri walinze kulaba kyambadde bawameriya kyambadde bamwyita kyambadde era oyo kuyita muze nebamumenawo genda maaso akati we wajja n'omwamba ensonga zo bazikolaku naye simanyi we zituse nja kubuuza jja naye manya nti obuyambi ojja kufa so in short ambuuze precisely bagenda ne bakweyimirira ne bakujyayo bagenda ne baneyimirira amannya ge waliko mu kooti wali mannya ki amannya ge naliko mu kooti onaleo sijasesi mukoi tofaayo tenjagala kuni amannya ge walikomannya ki andika amannya ge naliko genda kukubuulira naye era ngamba tekeyo amannya sijja mukubuulira nali mumannya mapaatike mu kooti era ngaekituufu amannyage naliko amapaatiike nga tegalina kukwonoona kitiibwa ky'omukooti ate gwe yali tamanyi ate era amannya ge nakozesa mu kooti se musiga ega amannya ki ge wakozesa mu kooti nebagabasigago amannya ge nakozesa mu kooti bagayita semion de france ge nakozesa mu kooti nali manyi mugamba bakolereeunyeeza watching the purity of the heart in the presence of the people is Sara abantu balowooze maybe waliwo amanya ge twawulira asigeo omukulu ono wenabadde ku tv ate muwekanya wamubuusiza ngeyani ayinawe yagambako nti ayinawe yakozesa amannya amajinge nalimanyi mukama wamulere ebinene fenna nekumanyigana kyekoba tomanyi buli mwaka desemba abiriusatu era nekubaleeta fenna basukuba masimale masira balisibakoma bakiwalabye kona ate fe tetubula ekinamoze bakireke ebena kukutukako omubayoogo era ogenda ku kijja kyenkoowe babeti wodda ku kyemasaka baprofesa jerabi kutumba bamale basiira wanegayaza nnamalere
okwegwana muntu kuba olidde tulimba anti ne bwajjanoga nti kulibambeka abiri mbaana ekyo si kibi ewaffe nga tugaana ate owaabe nemu abataano ekika kittula bantu ekika kittula ki bantu naye futures zogenda okola ezo ezikwawulamu netugamba obaku kyandaga mugoni kirungi mwakulembeza bya kye tebyange liri oba tugenda woyaga nagambye ne bwoba oyagala bwotesigazaana watuziweereza era nga nizasasula naye mbasaba nti bwe tumalanga ekyo after all costs what happens for all the names someone has called my father for all the insults that have been thrown at me it's as if I were the office you can insult me how you want what's the pain you're causing to the old man kwaka tulibanji atiti ni kwa tatuwaganga including the young one she's eight in the one and I take care of her, we take care of her, too bad. Now in the pain of calling that man something is not. Do you think Osworo would hear what that pain would be? And to Chokai and Iron, Chokai and Jagai Chinechina, it's logical conclusion. And when it ends, when you know that for us from here, my dad, me myself Wataga and Oganji, please we are sorry. I agreed and I'll promote this gentleman very high. Then the question comes back. It's Iwariba Gayosovia, what will happen? Sabahumu Pechisa, Muba Pechisa no Kutima. Okufumuri or Mutuo Nugama Ze, or call us something to the contract of Usasis. Kubanga kwenjogerako agambye tagyangako wange Mr. Sebo kina cameras ewange tojyangako obukoloni onalemo tamuansa yesu you see omuntu asabuliza ye muntu atadda muansa ngalo bakimuwadde wajako kwa ofisi yange yes or no najaribu always mwe msidaru ulimwaki ambapo sababu ya misaakua uliambiwa wanga kwa transport kwa wanga ila ukanyiwa wani kwa wanga narimani mukama kwa kwenye mujee mikambo yayogera ku keto tivi neryalu tebambanga kubya tebanyamba amaku bango baganya etetukubaganya muntu yenna ekigenda okumalawo kino kyonna kigambe ki laga mutonde na musaayi batesa bakumane naye basabye ebintu bibiri mugambye ti bwe tuli bange waffe ffe basobya nze kuwa omusaayi gwaffe ffenna njamu ekiva tumukkirize nti oli waffe tujja kumuyamba ne tusobola okumuyamba nga bwe tuyamba baganda baffe era twabaawaali wano nti bwojjee baffe nga bamusomedde ettiiru nti waliwo nsereko byagaba n'ayiwaawa ebyabagamba omuntu genda bwona ogamba nti nsereko ajja kukuwa oba oyagala acceptance fenna tukola nyina baganda bange nga bakuba times nga gwe mulimu gwalwe nyina abalala nga bali kusaabaza bintu abalala bali kweru bakola mirimu gyabwe ewaffe egy'okukola so teriyo byabwerere oba teriyo byabusika era ne bakukimanye nti mu principle ewaffe kit
kitaffe kyakyogera munye ebyange mubizanga ku zikitiri si byammwe ate isonthing yabaganze nabawa education muwerere abaana thatso wabulimota ateeketeeke mwana tojja kuganibwamu nsaba abazadde abalimwa tuteeketeeke abaana tetuteekerateekera abaana kuba abaana webateekera ebyobugagga bajja kutemaatema nabo beetemeeteme naye buli omuba omuyigiriza bakola batya teri mwana amanyi kkola akola bintu bifaananako byenyumibeebaabaaaleero n'olwekyo senga omukulembeze waffe atabatiikira nzikiriza kuw'ensonga eno kuba obulungi n'obacaki kubanga singa size wano andthen equestion nekolebwa nembayo kateri right ani gwe bandipenderizinzenaye okuvalidatinga isuye omwami ajagala atera gwe batusako ekifananako bweki kwekujja kwange okuwa abagobereza ekitiibwa okuwa eggwanga lyaekitiibwa okuwa omuganda ekitiibwa naye epasitayiga okumuteekawo nti njagala abeere nga yemujulizi nambeemu mu nsonga zino kikuteebereza amaani so mbadde mbabuulira nti bwe muyinza okumpabulamu bwe baddabadde mpakanye omukulu yagambye yasibwa era nagibwayo naye amannya ndowooza musobola okuzaayo olutandi olwo okuba mu bulina bwe mwamibuuzisa amannya era bawadde amanya